Okay, ejjo yabadde Bobi Wine nga yalaga emmotoka. Olwaleero abadde omukulu Basajja Mivule Bwaddene Nsolo Nkambwe. Emmotoka eyo ekika kya eba Hilux double cabin. Double cabin Hilux bw'ogitunuulira obulungi UBJ ye namba latest 6603 meka ye kanyeregeze namba wano 6603 oba 6003 ye modoka eyo egambibwa okubanga omukulu Basajja Mivule bagimutonedde ng'ekirabo ekyokuva mu campaign ono bwe yali agenda okwefuulira bannaffe abapeople power abo okugenda tani okuwagira gavumenti yagamba yayagala gavumenti emuweeyo emmotoka bbiri eza pick up double cabin mwana asobola okutambuliza enjiri ye ey'okusaasaanya n'okuyigiriza bannayuganda ku nnima ey'omulembe mu ggwanga so omukulu Basajja Mivule alabika naye bw'atyo asobola okuba nga alisiivinga eggaali ono katabayegase ku King Michael eyalisiivinga Benz M35 nga ne baagimusimba mu kumwebaza emirimu gye yali akoze kubanga bwe yagenda mu State House naye yasaba mmotoka yali atugamba agenze okusaba nsigo ebyensigo simanyi nga gye yabirabiramu n'awunzika ng'ali ku mmotoka gy'asabyeyo bw'atyo n'omukulu nani Basajja Mivule olunaku lwaleero akedde ku paledi nga mmotoka ekika kya Hilux double cabin enkola ey'omulembe UBJ mmotoka empya ddala n'asobola okuba ng'agibakwasa n'abagamba abaffe yiyo mugirabe nange bagimpadde ndowooza kinaagadde kikola leero kugeza okubanga naye akawuntalinga amawulire agabadde okuyakyagulanya eggulo naye muganda wange emmotoka yakyagulanya mboozi ndala mboozi ndala nnyonnyonyo naye ngayeyo tukuja kwongera tumanye ani amuwadde emmotoka yavudde ku kino ebirala ajja kuba bitonyono naye ngaasobola okuba nga paleding enzirusi empya agali mu nsona gagamba nti emmotoka eno alina okubanga yagifunye okuva mu abo abali bamu omulimu nga bamwebaza olw'okukolokota Bobi Wine ebbanga lyamaze nga mukolokota newankubadde kkiriza gaana Basajja bano bakoze ebintu naye tewali nnyonnyonyo kye baafunye kiri awo tewali nnyonyo kye baakola ku Bobi Wine kumulemesa kubako waatuuka buli kanaku gye bakomanga omuvuma gye yakomanga okufuuka w'omutawaana ndoza kati ani asigalidde eba esigaliddeyo bajjo eba esigadde ashibaga katondoza yafuna ebyasooka eba ekyali ntaamale mirundi tiyamale naye gyali basigalidde okubanga bafuna mebi ebyabwe byebyo aina bintu byensi byewuunyisa bw'abanga ajja ddala mu bakulu eri gye baamuwa omulimu n'omulaba nga bagimuwadde miliyoni nga 200 ne bagimusimba naye ng'omuyimbi w'eggwanga Evelyn Lagu ali awadonya miliyoni 250 bamusalemu ensigo bamuteekemu endala nga talina busobozi na buyambi naye nga bwe balabalamu ono agifunye tujja ku nga tumanye baani abagimuwadde nze bwa Semanuel.